Okusabira abayizi b'ekyomusanvu n'essiniya ey'omukaaga ku ssomero lya Light Secondary Bulenga kukulembeddwamu omusumba Vincent Seranga Mirundi owessemba buli era ng'asoose kusabira kampuni ya Vision Group olw'empeereza yaayo. Akubiriza abazadde okukomya okweyisa obubi mu baana kuba kibaviirako okukoppa emize gino. Ajjukizza abayizi obuvunaanyizibwa bwabwe baleme kukabya bazadde mazigo olw'ensimbi ze babateekamu. Ye nannyini essomero lino Joseph Mboga yeebazizza abayizi bonna mu kaseera kano n'abasaba okukola obulungi era n'asuubiza omuyizi Anaasinga banne emmotoka. Yansuubidde emmotoka eno ekyaliwo eri anaawangula olabe omwaka guno n'abeera wangudde asobole okutwala. Akwasizza omuyizi Yvonne akyenga ekirabo kya pikipiki ng'ono yeyasinga banne omwaka oguwedde era ng'ono y'omu ku baana abatandikirawo okusoma. Akyenga asiimye abakulira essomero lino olw'ekirabo kye bamuwadde. Yo mukiise mu lukiiko lwa Buganda Mary Babirye Kabanda agabidde abayizi b'ekyomusanvu mu ssomero lya UPA Masaka emikeo oba seti ze banaakozesa mu bigezo ku bbalaza. Agenza abasomero ku ssomero nga n'abawala abakozemu abaweereddeko sanitary pads baleme kutataganyizibwa mu bibuuzo. Abawadde n'obukodyo obw'okuddamu ebigezo. Muteekemu amaanyi mwongere okukola ki? Mwongere okusoma. Tosobola kutuuka ku birungi nga tosome. Abayizi n'abasomesa beebazizza Oweekitiibwa Kabanda okubasuulira omwoyo. Abdu Mwonge ne Senabuli abaagala ayina bye bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV1.